mbade tuchari yao, waliwe fuji yalikole duwa ekamu ochao, side zao ekamu ochao kuzi street, chiga ambi wanti mwana mlenzi Dax Vibes. Dax Vibes ono, ye muto wa Bobby Wine. Bani mba simba simba buzi za komuni mutia, wala mbugambachi. Ono ye muto wa Bobby Wine. Chiga ambi wa, mwana mlenzi ono, afunye obuzibu, obu ama nyenyo, asima tusama sasi, giba komerede kubisenge, almost agabadiga musenye. Mwana mlenzi no Dax Vibes. Kusa gente gedeo, mbosi papa, abarumbie, bwabarumbie na abatugukiramu, nga waluo, abintu bingi nye bitagenda bulungi ao, na afutuka motoka na abasajja abayo kusinziira ku baddeo ku ground, na afuka bayaye, neze K47, ne bachankala nye mbeda mkatundu ao, na akomerere ebyasi ku bisenge. Nga Uganda Bobby Wine Dax Vibes abaddeo nyo, na simatuke ebyasi bino yomu kubabi simatuse. Teri amanyi lwaki sipapa abadde avudde okukomera abannaffe abe kamo kya masasi. Jukira sipapa ono is a very NRM staunch supporter. Era nga bano bakitenga ekyebyobufuzi nti lwaki abalumbye ne bavumirira nnyo n'abamukwasize emmundu oba okitegera. I think kino kijagendako mateeka. Sipapa atunyonyole wagye yajja emmundu na lwaki bazikozesa mu bumenyi bw'amateeka ku mbeera bwetyo nga bweri. Omanyi ennaku zino ensi Uganda yatabuka buli omu alina obuyinza. Ajangu ya mundu na jia wafande gundi, wafande gundi. Chema nye mundu ukubwa na yesu chibi na ye, ukubwa na ye, ukubwa na imitendi la nefuga, kwe ino kuma, ne kwe ino kuduka njizebio. So, mwana mlenzono, amaliki duanga, si papa, buwati wagenze na wako mirela banda fabo, biasa, amanda wali, neenga basi matuse. Babu ni babu nemi wabo, ilanga tebali bisanyo funye ni babu mirela chikolo vero, mwana mlenzi papa chakoze. Dax Vibes ono, agambe okubanga abadde so close, ilanga amandolu mostiga abadde katonide kusimo kukura ye. Anyway, atuja hongelo kumanye visi gade by tomorrow tumanye, what was the main reason, kubama mazo kube biasi, omanye ye mundu webe na tewale asembera, mzungu ya kule mundu weyo, na aje kule laka sta mundu webe na mfo, kubenga guwa ni msele bisinga, owo ino okubanga oitam, mundu webe na bikusango uluvanyuma, owo ishtegira. So nebano mundu weze, basu se neba itamu, nebando uluvanyuma, ngasi papa mazo kubanga yabuka afudemu kafukano. Anyway, nze wa Suleiman tunabirinde nja mubere bulungi.